This is the final channel B in the no. Onako olwalero tusokedde ku story ya Kabaka. Na yenga, onako radio abadde obutambi obutambula. Ngabula ganti Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera nga sinnungi. Kyokka ng'ali ku mukolo ogujjuddeko bannamawulire ensi yonna. Mu butuufu obutambi nabulabye nange ennaku ne nkwata ng'Omuganda. Naye onaku lwaleero Bebekulu avuddeyo n'akola post. Nga yeewuunya Kabaka ayinza atya okuba ng'akyali wano mu Uganda mu mbeera embi bw'etyo. Nga kyokka wano buli mukungu wa gavumenti alwala. Ali nyenyonyi swi, Nairobi swi wa. Kabaka kyeki kyamubeezezza wano ng'ali mu mbeera bw'etyo. Bebekulu mutuufu. Mu butuufu, engeri gye ndi Omuganda story n'empa obuzibu okwogerako. Naye ate nga nnina gyogerako. Banga Dene livuddeyo ng'omukulu Lumbuye, mwenna mumumanyi, aba ku Facebook, YouTube, mwenna mumanyi Lumbuye. Avuddeyo ng'ayogera ebigambo eby'enjawulo ku mutimbagano. Ne tumuwulira, ne tugamba alimba, ne tugamba by'ayogera temuli makulu, ne tugamba nti yeenoonyeza bibye. Era ne Katikkiro n'avaayo emirundi mingi ng'agamba abali ku mitimbagano beenoonyeza byabwe. Kisoboka okuba ekituufu. Naye nga bwe bagamba nti wali omukka tewabula muliro, olunaku olwajjo ensi yonna yabadde erindirira Kabaka agenda kujja ku mazaalibwa ge oluvannyuma lw'omulundi guli lwe yalina okujja okugulawo emipiira gy'amasaza n'atajja. Lumbuye n'ayogera bingi. Ndowooza pressure yayitiridde ku Bwakabaka. Bwennyonga we ngamba ku Bwakabaka mba ntegeeza kabineeti yonna oba Mmengo. Kati nga mu ngeri yonna ku mazaalibwa gwe alina okubaawo mu buntu. Wabula kyennenyaamu Obwakabaka oba Mmengo at large. Omuntu ow'ekitiibwa nga Kabaka abakulevuweza aba pulezidenti n'okusukkawo z'aba queen. Emikutu gy'amawulire gisobola okubeera controlled. Musobola okugaana bannamawulire bonna okuba ku mikolo ng'egyo nga mwe muba feedinga kye mwagala balabe. Simanyi oba kino kyakoleddwa mu nsobi oba ku disproving Lumbuye oba kukola ki, naye okusinziira ku comments eziri ku online oba social media ziraga ate Lumbuye alinga atandise ofuna ku Reddit mu bigambo by'ayogera. Omanyi waalinga wano olupapula lwa red paper, simanyi oba lukyaliwo. Olupapula olwo nga luwandiika ebintu ebisinga nga si bituufu naye nga lukusunirako ewali omukka waba tewabula muliro. Ye statement yange. Abamanyi nze tewali kyesaagala ku nze njagala bwagazi kumanya boogedde ki. Then I take my time and save. Ekyakabaka omuleeta mu mbeera mwe yabadde mu butuufu si nnungi, kirabwa n'omuto. Yandibadde ajja naye nga media eri controlled nga mwe mujuwa kye mwagala erabe. Mmengo ekyo yandikikoze. Ensobi simanyi we yavudde. Kabaka talabika bulungi, embeera gy'alimu si nnungi ku Kabaka gwe tumanyi. Nze Kabaka buli w'ayogera nga nze omuntu wendegerera nti Kabaka wange ayogedde alina ekibuuzo ky'abuuza, kyaba ayagala ensi ennyonnyole oba ennyonnyoke bulungi. Ku mulundi guno yayogedde naye teyayogedde. Lwaki? Kati nga nze mu opinion yange, nze Kabaka buli w'ayogera wabeerawo ekibuuzo kyatuleka nga twefunintiriza ng'abantu. Lwe yasembayo yeebuuza ku Masaka. Olwaleero nabadde ensuubira y'ekibuuzo kye saafunye. Ekibuuzo ekyo kiba kizibu nnyo. Akibuuza ng'alinga akyogera ng'alinga atakyogera, naye era tuvaayo ne tunnyonnyolwa. Ku luno saakirabye, saakifunye. Ne ŋŋamba nedda waliwo ekitali kituufu. Era okusinziira ku social media, mu butuufu ekitali kituufu nti Kabaka tali mu mbeera nnungi. Era omukulu Bebekulu avuddeyo olunaku olwaleero naye ne yeewuunya Kabaka kyakyakola mu ggwanga mu mbeera ey'ebyobulamu wano mu ggwanga etasaana. Ndowooza etasaana bakungu.
wano wenebuliza twali mu campaign bebe kulu yawanika nga amalwaliro agazimbiddwa enkula akulana gye tutuuseeko iranga buli kimu olaba kiri bulungi simanyi campaign wezagwa buli muntu ayogera ebintu bye tutategeera simanyi oba nza atabitegedde naye kuwa katambi kano nawe weerabireko Kabaka era nsabe nti Mmengo Kabaka alina buli kisobozesa okumutwala mu nsi yonna okujjanjabwa nga takonkonye mu nsi yonna yonna mu nsi eno okujjanjabwa ate nga ekyo tekiriimu na kulowooza abantu olaba basonda ttaffaali ne bazimba ekikomera olaba abantu basonda mbaga ne balya ebitafutafu webabanga obuzibu sinza nakulowooza nti waliwo obuzibu bwonna tebusobola kuba bwa nsimbi naye Mmengo sibalaba mukamwa era muwombeefu obungi ng'Omuganda nsaba nti embeera ya Kabaka nkimanyi mbadde mugikutteko naye era mwongeremu ku maanyi kozi Kabaka waffe tumwagalanga bwe yali twagala Kabaka waffe nga zzeewo ate nga kisoboka sitoore nemmenye naye mbadde nnino gikola simanyi gwe kyokirowoozaako we mbadde nagwe ninnye kagere nsaba kisonyiwo naye mbadde sisobola kusirika busirisi nendeka bintu kutambulawo ebityo nga at least nange nnina omumwa nsobola okwogera we mba nkulinnye kagere nsonyiwa. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Tukusaba Allah wafugue nyiri, bose mchisa yonamu.
If you hear a Muganda talking Baganda, you know he's an enemy of Baganda, number one. And secondly, an enemy of Uganda and an enemy of Africa. And we shall crush those enemies, as we have done in the past. Yeah. You preach your nonsense, we shall answer you by word. And if you go beyond word and want something else, you will also get it. This is not the first time. Allah tukwebaza olw'obuwanga ezibwomuwadde okukola ku myaka 56 aye Allah tukusaba obeere ng'omukulembera mu byonna omukozesa ebirungi nga byemukozesa ebbanga lyonna aye Allah tukusaba obeere ng'omukuuma ng'omusaka obukuumi bwe omuwonya amaaso amabi omuwonya akakyamu Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebiriri era ng'omuteeka mu maaso amalungi Allah tukusaba oteeka emikisa ku Buganda ne Uganda bonna Allah waffe nga tuli wano mu maaso ga beeni tukusaba Allah waffe gwe wennyini kozesa emikisa gyonna tusiibye tusiikisa mu bakulembeza bakulembera eggwanga balabeere nga n'okutusaasira Allah tukwebaza olw'obuwangaazi bw'omuwadde okukola ku myaka 56 aye Allah tukusaba obeere ng'omukulembera mu byonna omukozesa ebirungi nga byemukozesa ebbanga lyonna aye Allah tukusaba obeere ng'omukuuma ng'omusaka obukuumi bwe omuwonya amaaso amabi omuwonya akakyamu Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebiriri era ng'omuteeka mu maaso amalungi Allah tukusaba oteeka emikisa ku Buganda ne Uganda bonna Allah waffe nga tuli wano mu maaso ga beeni tukusaba Allah waffe gwe wennyini kozesa emikisa gyonna tusiibye tusiikisa mu bakulembeza bakulembera eggwanga balabeere nga n'okutusaasira Lulu twa sibe luwambo sibisike.